Lutikko y'omutukuvu Paulo Namirembe ekubyeko mu kusaba kw'okwebaza Katonda olw'emirimu gye yakozesa Oweekitiibwa Joyce Mpanga alina okwebaza obulamu bwe. Abakungubazi bakulembeddwamu Maama Nnaabagereka, Omulangira David Wasajja Kintu, Oweekitiibwa Wagwansirirwa nga emyuka w'okubiri owa Katikkiro, nga gavumenti ya wakati yakiikiriddwa Minisita omubeezi w'ebyamawulire Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, bannabyabufuzi n'abalala ng'Okusinza, okulembeddwamu ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, Dr.Steven Samuel Kazimba Mugalu. Ssaabalabirizi yasaasidde ab'enganda n'eggwanga okutwalizaamu olw'okuviibwako omuntu ono. Mu ngeri endala njala okubategeeza Maama Joyce afiiridde Mukama waffe. Kikulu atendereza omukulu ogulekeddwa Oweekitiibwa Joyce Mpanga nga mwogeddeko ng'omuzadde agasa era ayagala Yesu. Mwebazaamu ak'ensuso yasomesa abaana ate ne baba abaana nga balimu obuntu kuba ennaku yo tulina abataliimu buntu. Omulabizi w'e Namirembe Wiiki Kitolwalira naye asaasidde ab'oluganda n'eggwanga lyonna olw'okuviibwako Oweekitiibwa Joyce Mpanga era nga bingi byakola mu kiseera kye bimujjukirwako wakati nga bavudde mu bulamu obw'ensi eno. Tusaba bwe tuti ndi naffe tusaba otuwe okugoberera empisa zaabwe ennungi n'okusinga byonna obujulirwa bwabwe olw'okukkiriza. Omulekwa okuli Oweekitiibwa David Mpanga, Minisita w'ebyettaka Mmengo, boogedde ku lugendo lwa nnyaabwe n'ebyenjawulo bye babadde mujjukirako. Maama yalabanga talent mu mwana n'agiggyayo. Simanyi maama kiyamba bani naye nze n'atandika kunjigiriza bya Buganda na nnono. Bibazizza abantu bonna bayambyeko mu kusomoozebwa kubayiseemu omuli Obwakabaka, gavumenti ya wakati n'abalala. Famili ya Ssekabaka Edward Muteesa II mu buli kimu okubeererawo maama waffe ne mumulambula ne mumubudaabuda mu mbeera yonna ne mubeera naye okutuusiza ddala kati nga tuli wano naye tumusiibe. Twebaza nnyo Oweekitiibwa President namwogedde ddala naye kanzire mumwebaze olw'okuwa maama ekitiibwa. Maama Nnaabagereka naye atuusizza okusaasira kwe ng'omugenzi amwogeddeko ng'abadde ekyokulabirako gy'ali okusingira ddala mu nkola ey'emirimu era nga baakumusaalirwa nnyo naddala mu nnambika ey'ebyafaayo. Yakumusaalirwa nnyo olw'okuba abadde omwami wange nga buli kaseera afaayo okumanya bwe ndi ate n'omulaba yembona kikola bulungi. Amutendereza olw'okujjukira ebyafaayo n'okwagala ennyo Obwakabaka nga tabalekeredde naddala mu nkulaakulana era waakujjukirwa nnyo. Baddenga papaezi mu bintu ebitaliimu ate nga papamu era ngayogera kukola nkola ensonga. Obubaka bwa Katikkiro busomeddwa Oweekitiibwa Wagwansibirwa atendereza obuweereza bw'omugenzi Joyce Mpanga era ng'abadde ku mwanjiwo ng'okufa kwe kuleese eddibu ddene mu Bwakabaka. Saasidde nnyo muweereza munnaffe Oweekitiibwa David Frederick Situ Mpanga awamu ne baganda be ne bannyina bonna olw'okufiirwa maama. Obwakabaka ne Nnamulondo bifiiriddwa omuntu ow'enkizo era ow'ebyafaayo eby'amaanyi. Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II obubaka bwe babutisse Nnaalinnya Kagere nga atuusizza okusaasirako olw'okuviibwako Oweekitiibwa Joyce Mpanga eyakola ennyo mu kuzzaawo n'okukuuma Obwakabaka naddala mu biseera ebyakazigizigi. Maama Joyce Mpanga n'omwami we omugenzi eyafa Mpanga beegatta ku bakuza baffe omuli Olungereza okutubudaabuda okutukuuma mutwala nga tutuusibwako obulabe bwonna. Minisita Nnaabagereka Ssebuggwawo ku lwa gavumenti asaasidde eggwanga lyonna olw'okuviibwako omuntu adde ow'enkizo. The government of Uganda and in particular the public service fraternity deeply share this moment of grief with the family, Buganda Kingdom and the rest of Ugandans. Alambuludde engeri omugenzi gy'agenda oziikibwamu nga gavumenti yasazeewo okumukubira emizinga esatu. A Sirigan salute at the barrio on Thursday 23rd November 2023 at Maya
in Watso District. Oluvanyimo mbiri gwe gufulumiziddwa mu lutikko ne gutwalibwa irungu gya makage jana jona ku olw'enkya azikibwe ku bijjabe bajjajja b'e Maya ku lugondo lw'e Masaka. Disani Mutyaba yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.